Atumatu Gen Salim Saleh avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo atumatu nayambalira omukulu Erias Lukwago ne oppositioni olw'ebigambo atumatu bye bamusibyeko okubanga ye yawa ebiragiro ate security okutabuka nebanga erumba omukulu Bobi Wine kotadde n'abalala aba forces of change abali bewaddeyo okusabira eggwanga amajje ne gabasalako ku PROJOURN media atumatu tubatu yingidewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba mwatu tugamba osoka nga no likinga video ate gwe no subscribing ane tweyongerayo kafulu kakyalimiddewo naye tugezaako okozesa tuyiya ku nniimu ezo tugezaako at least tusobole okubanga tutereera n'ekirala ate mwatu tewerabira omukulu Sheikh Mukisa Karim era naye wali okwasaganya ensonga zo gwe ayagala ogenda ebweru nga biganye gwa aina ensonga ate mwatu zikalubyemu Sheikh oyo mukubireko akasimu oba musindikire ku message ate mwatu ajja kuba akuyamba yamba era nga bulijjo ate mwatu Jordan Kata Abdabi Uganda Kenya Tanzania na yonaje musinzira okubanga ate ku mukutu omubeerako tubagamba akyemukola kiri maridadi sana tetujja zikiza yadde twalwadde muko naye nga ensonga z'omukulu amanyiddwa nga Gen Salim Saleh avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ate mwatu n'alagira Lord Mayor omukulu Erias Lukwago ate yetonde olw'ebigambo ebisongovu n'ebikaawu byavaayo n'amwogerera era nga kigambibwa okuba nti olunaku olwaliyo essaala Bobi Wine baali bategese ne bannankyukakyuka ab'enjawulo ate mwatu amagye ne gabasalako ne gabalemesa essaala eno to an extent nti baatuuka nga basabira busabizi bweru ye omukulu amanyiddwa nga Lord Erias Lukwago bamuyite meya wa Kampala yete ya siba zikweya bwe yatunula mbanda mawulire ate mwatu ebigambo bye yabagamba yagamba nti abantu nga bano obukambwe bakozesa ne orders ze bayina zive w'omukulu Gen Salim Saleh era nga yengeri yokka gye bakolamu kino ekintu nagamba nti naye Saleh amisusing nnyo kye bayita obuyinza amisusing nnyo kye bayita obuyinza era nagamba nti ebyo byonna babikole naye ate mwatu essaawa yonna bajja kugenda ebigambo bino tebyaleka kyekimu omukulu Gen Saleh era Saleh kwe kuvaayo n'alabula n'agamba nti I'm very offended about what you have said about me and the power that I'm misusing. N'agamba nti anyize nnyo olw'ebyo ate Lukwago bye yamwogeddeko era n'obuyinza bwa bwayonoona oba bwakozesa obubi n'agamba nti I have withdrawn all the support I have been giving you in your fight. See? Kulira Salina Gamati era obuyambi bwonna bwe mbadde nkuwa mu ntalozo ate mwatu sikyaddamu bukuwa nagamati mpaka nga weetonze ndowoozo wulira era nga bwetyo ebbaluwa byebimu ku byabaddemu ne nga ku PROJOURN media tugamba likinga commentinga era mwatu subscribing wenna atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7798 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weduwa atagenda kubiranga kuyiwa.